speech no gamba anti bana yabaleta abana waliyo yakuleta omwana we miyaka 2 momo nananga gamba omugenzi ya muzala waliyo yakuleta we miyaka 2 nga gamba omugenzi ya muzala bachaleta abana bo omugenzi bachajja bacha baleta nayo yo omwana omule waliyo wa miyaka 2 momo nana yeye nyini yeyere tabe tubuuza ba mama be ngamba mama wange yafa ate mama wange yeyandeeta wano nitumugamba abera ludda wanti yafa tumugamba kati gwe obadde obera wotya mumbadde ne mukwano gwa mama wange kofe tumugamba oyeye nyini gwe twagala tulabe mbu ate yagenda hoima tukamba kati ate gwe wako obera wotya nagamba yandekere nsawo ya sukali nandekere nsawo y'omuchere biendi yako hey. Kati ni tumusibula na agenda bo yagenda yagenda ku police entebe jinja mbo mugenzi ya muzala jinja mbu ye omwana bamuzalira jinja Moses ya musanga baagalane na ye kati ate owe miyaka 28 jinja Moses yali yonga asoma ate jinja twavayo nga Moses mutonyo nga tanana kuinkana na bana ka ekisemba yo kubyaba nabo oyino mulalago wagoba ngogamba enyindo y'omwana oyitefanagana ya Mowzey Radio ngwamba enyindo sijitegera nakuletera to munyalo na nakugamba a nalinde semfu oligunaleta si yeye naye yono mutufu yangamba bwati ya Rwanda teyangamba bwati ye yaleta mwana olwaso kane muga a Mowzey tasola kuzala mwana afana na bwati nga enyindo ze za ngeri te ane mugambo we mwana ina kyafana na kumutabanyi wange atete mutugamba ngana kati naga ndoza mu mutima naga ono tajja kunsinga magezi naddayo kati omwaka ogw'okusaba omulala bwe yajja yajja n'omwana nga ennyindo ze mpanvu bulungi ng'omunyarwanda nenemugayi ate kati leero oleesa ono mbu yono mwennyini nnyini yine ngamba amaaso gange nga gakyalaba ono mwana si gwe nalaba luli ate kati gw'oleese nimune enaku zinajja bulijjajjawo neera abaddewo tabaddeewo yaliwo mu kuziika abazzukulu olina bameka maama abazzukulu bemmanyi aba Moses bali bataano bali mukaaga naye omukaaga oyo simanyi gye yalaga kati simanyi abakazi bagaba abaana